Sì. Oli otya nnyabo? Wangi? Tugambe mu toyogera. Buli kimu nkiwulidde bulungi era buli kimu nkirabye. Mubadde muzenye buli kimu nkirabye. Tewebuuzabuuza nti toyogera. Oba bwe nzijanga ebigambo bibula. Bwanti eddoboozi limanyi okujja n'eribula kati osanze lyakatonnya. Omala kwogera nnyo n'oleekaanira waggulu. Agenda aba awulira alina ekizibu kukuta okumu nabira tulekana otyoga bwolekaana awulira awulira manje neze bwolekaana ennyo kangula eddoboozi olekaana jawulira maama oli otya ni bulungi ssebo